Tukwanidde okudda mu maaso ga Mukama tukaabirire Katonda. Tukwanidde okudda mu maaso ga Mukama. God has a solution. The Bible says, I build my church on the rock, and the gates of hell it will never prevail against it. Tetukwanidde kuleka kanisa okubeera ng'etambula bwetyo. Tetukwanidde okuleka abantu okubeera nga bagenda bwe batyo. Hallelujah. Naye olina ekyokukola. You are still strong. You can pray. You can fast. You can use your potential okukola Katonda by'ayagala. Kubira Yesu engalo zaabwe. Hallelujah. Bible yetugamba temufaayo basebo ne bannyabo. Katonda alina enteekateeka ennungi. Katonda ayagala kutuyimusa. Katonda ayagala kutwanjula. Ayagala kutwanjula. Njagala Mukama atukolere ebyekisa. Mufe abampuliriza leero mubeere